Stella Nyanzi mukyala muzadde Nalongo mulambirira n'abaana basatu beddu. Mukyala muyivu ddala nnyo era nga mukenkufu mu kunoonyereza ku mbeera z'abantu n'enkulaakulana. Akoze okunoonyereza kono okusomesa ku bintu eby'enjawulo okugeza mu mawanga nga Gambia, Zimbabwe, South Africa ne Uganda. Alina obumanyirivu bwa myaka 15 ng'asomesa mu matendekero ag'enjawulo ku mbeera z'abantu, okusoma ku Mukenenya, embeera z'abavubuka n'okutangira Mukenenya mu bavubuka. Muno era mulimu okunoonyereza kwakoze ku bintu ebirala bingi ng'engeri abantu gye bakozesebwamu ku mirimu gyabwe, okutyoboola ku mirimu, okunoonyereza ku ddiini ez'enjawulo kono okunoonyereza ku mbeera z'abanoonyiboobubudamu. Stella aludde nga yeenyumiriza mu ky'okubeera Nalongo era ng'ategeeza nga bwe kimuwa enkizo okuwemula n'okwogera ebigambo byonna abantu abalala bye batasobola kwasanguza. Ono amanyiddwa nnyo nga namwatulira okusingira ddala mu kusomera n'okwogera mu workshops ezitali zimu. Nalongo Stella wa myaka 40